kinsobozeseza okugenda kenna mugongo ng'ennaku z'omwezi 3 mbaniza nnyo tuli mu program Ssimayamaka olunaku lwa leero nze John Leve Iron Lady okubanga njibatuusaako nga bulijjo olw'omukago oluwedde twatunuulira ensonga za mwami Ronald ne mukyala we balina obutakkaanya emyaka 5 nga bayawula akatandalo. Omwami agamba emyaka 5 nga bakawula, omukyala agamba wamma yamalanga n'akasoberera. Makati awo ne wajjawo abaana abalongo be bafuuse ensonga olunaku olwaleero. Mu kintu kyaffe ekyasooka twatunuulira ensonga zino gye zaava. Ne ku lwa munnaffe yakatweyungako olunaku lwaleero tugenda kuddayo mabega katono nnyo tulabe ensonga zino zaavaawa ku lw'oyo munnaffe atwegaseko olunaku lwaleero. Ate olwo bwe tunaamala tulabe eby'omusalo olunaku olwaleero mbirina olwaleero twagala kuzuula mu myaka 5 mulimu abalongo n'omwana omulenzi kituufu akatandalo Ronald yakasoberera katuddeke mabega katono nnyo. Pabaleke obedde baganda abaana bange sibabe yabegaana obusungu bubaawo bwe mwalina obusungu bwe mwalina bubaawo soko wulirize sibabe yangamba abaana sibabe ebyo bibaawo si yasoosa abasajja bonna babikola abeesonyiwa abandekete sibabuwala babuwala engeri gy'ogeramu olinga agamba olinayo kitaabu omulala. Abaana bange babuwala no anti bakuze tebajja kubeerawo wano bajja fumbirwa bagende tebajja kubeerawo. Lwaki oyagala okukuliza abaana b'omusajja omulala mu maka g'omusajja ng'ate temukkiriziganyizza? Aluwa gwe yampa yamumpa ayinza okuba yampa nedda anti mulina okukkiriziganya. Wuliriza mama Travis mukebeze abaana wuliriza werabira abasuulawo. Yes yabasuulawo nabayo ayina ensonga ono omusajja ayina ensonga kugwembyani yawasa munne yampasa yasasulayo yakagenda niyo ne taata abayeta mumanyi okibuya yakoma wa lwaki ofumbye emyaka egyo gyonna nga togamba musajja wagene mbazadde bo namugamba nga agamba ye talina ssente nowe n'oguma n'ofumba kati oba waguma n'ofumba bigumire byonna ekirungi tata wa mama Travis waali okiraba babadde n'okugugulana kwabwe ebbanga lyonna ekiseera kituuse omwami agamba ayagala kebeza baana akakase ababe basigale akomewo mu maka ge alabirire abaana be. Maama agamba yeesonyiwa abaana abalabirire anti ogenda genda nabo aleka abaana bange kati anti bw'ogamba mbunno aleka abaana be kitegeeza oyagala kgenda n'abaana bo. Ewaji umusajja gwe yampa ekina kimubuuzizza dda anti kati temugenda kubeera abasajja babiri mu nnyumba mulina obeeramu omusajja n'omukazi. Wabanga yampa omusajja we nga amumanyi omusajja we amuleete nti yone kati womanyi nti ono yabazaala muleke abakole kyayagala simple tabazaala ate yabeegaana kati waba tabazaala batwale gye yabeegaana dda yagamba si baana be. Ronald Sezaala wamutegeredde wano mu program Ssimayamaka naffe tulina kyakola katumwanjulire amanye Sezaala we munnange yakanyona mukazi gyamufumbidde tamanyi Sezaala we era zingolabyeko wano ng'amwaniza mwe muzeeyi tusanise okukula mpozi muzeeyi ng'alaga oli muzeeyi yennyonnyoleko nti nze gundi naye bambi akikoze mu butamanya lwa nsonga ate tamanyi tinno ye Sezaala we nolwo abaganda baali batuufu ate akwaliza eŋŋanda akola ki akulaga bifo. Wanali mugambo ono nti nze sitegeddwa nnyo kubingira musimangu nnyo bwentyo wabula mutabani wange mwanyina woono ne mugamba yali asobola okutuula n'oli oli n'amubuulira then oli byamubuulidde oba n'abintuusaako nalinda nga okutuusa omulenzi lwe namuyita kennyini ng'era ono abyogera too much nga batabuka Mwizana ngandi biri ebintu byabali obatereza olwaleero ne banga abateredde atogenda okulira nga bazzeemu obatereza atogenda okubabona nangamba n'ekyavaamu nangamba nti ndaba ne mukono okugenda yagenda kuwunza okugenda wa tiyagenda tinze alina gy'abeera gye baŋŋamba gy'atamanyi gye simanyi nga ti ebintu byabali sijja bigenda kiwanvu kwabirira abazzukulu bano baneetereza kino nate ekyo ekyokulabira banna bazzukulu kyajjojjojjo naye nga ebintu byabwe kubanga kati ono omwana mulenzi omuvubuka oyo amusole simumanyi nnyo naye namumanyaako katono nga baŋŋambye mabega tomanyi nze nkumanyi records
ne bbaluwa ze yawandiika ziri 2 nzirina nga zigamba myaka bbiri oba gumu oba 2 eyo nyinza okujjukira buma mirungi za bufaayo mbiina ng'asaba okujja okujaki okweyanjula nalinda saala natandika okubuuza ali mu nsonga senga mbu wamusaba ebintu bingi nga ye talina bisobola nabisaladde sisalanga ku kintu nange mbuolabika wali oyagala kuno okwanjula kwa tiivi nange ne mubuuza taata bigambo era mpandiika ki wandiika bbaluwa eddamu ebbaluwa kujja nga banga nti baafuna ebbaluwa egamba nti nze nsaze ndeyo nsaze ennyonyi nsaze biki ebyo temujja nga temubireesa nasigala nninda kigambo ekyaŋŋambye 2 emeka ono oba teyategeera kye wali otegeeza 2 emeka okutuusa nagamba ng'oli iva no sisita wange tiyowa ebintu byammwe kiki byali bwe namalanga ne ŋŋambako noono nga nti ebintu byammwe naye namaneza eki nenzikakkana nomwega nti kaakati okimanyi nti ekiseera kirituuka nga amalaavu tegakyaliwo gyogwalibadde omukisa nga tegukyaliwo mwabikomyawa olusenga w'omwana nga nk'oyo mutumo nga byali mugamba so kati nze bwe bizze natandisa okugamba kakati bazire malayika tebalina kye bamanyi mu bino bwe baŋŋamba nti ono mwana yazaala Abalongo nalwa nawo okubijjamu namu nga sagana kubiwulizaayo nze nzisaalongo Abalongo mukika mwebali kati abaana Abalongo baagalwa nnyo naye nagenda okubuuza nga ni taata w'abaana tajja nayo yabiva olaba omwana omu yakuleka emisinde naye Abalongo bintu bino ekitegeeza tebabakoleranga na mikolo gyabwe egyo gyempulira sibimanya mukisa gutukutte nga oze kaakati bulijjo eno gye cause y'abaana kuba nti nno waliwo taata w'abaana ate nga maama agamba nti tewali taata w'abaana gwe taata w'abaana poliisi byonna etugamba mugende ku DNA nze okudda mu baana bange nga tetukoze DNA olwo mba olwo kiba kiyina kyatewo yamwenga amaka oba ya poliisi directive ya poliisi kiri kigumuli kati gwe madamu Joan madamu Joan kubanga kati gwoli between oliwo ng'omutabaganya oba omuwa amagezi byonna omutabaganya kuba njagadde nnyo poliisi obadde obawadde amagezi nze kyembawa bagende nakunsaayi era nange kyembawa badde mu nteeko kubanga it is not the first case gye nkozeeko buli abajjanga enkaayana ziri ku baana tugende ku musaayi bwe bava ku musaayi ono kasenti abaana babe wabula abaana ye baba babo tukusuubira okukomawo waka wano opulengerwa oluyo ng'omwami ate nga taata ensonga za Ronald ne mukyala we bwe zityo bwe zaatandika olunaku olwaleero tugenda kuba nga tutandika ekitundu ekyokubiri tulabe ebyomusaayi byagamba bitya nga sinaba kusoma bya musaayi balina kye bagamba ono katubulira awulira atya ku lunaku lw'omusaayi omwami awulira atya ate bajja ne barelatives baabwe nabo batubuulire bawulira batya ate oluvannyuma tusumulule ebyo
bwekenenya ensonga za Ronald ne mukyala we Wamagwe okkiriziganya n'omukyala Samali Matovu nti ddala kituufu omukwano gunyuma nga gutandika naye gye biggwereeyo ensonga ezabaawo wakati w'ababiri bano tezitera kubulawo mu baagalana tugenda kubanga kuwummulamu bwe tudda ate ebyomusaayi tulabe ki ekyaddirira ddala kituufu omwami yasoberera akatandaalo tovaawo komawo. Ronald atankana abaana bano balongo banaffe aba MBN Clinical Laboratories be batutuusizaako ebyomusaayi bino mujjukire nti nno bano aba MBN basangibwa main Kampala branch esangibwa ku plot 28 Nakasero Road opposite multiplex headquarters eri waggulu eri ewandegeya awo nga wakayita ku government lab n'owetamu bwoti awo katono nnyo oba genda kubanga obalaba banaffe aba MBN ate balina ne branch endala eri Arua ku Order Road Anyafio osobola kubira ku simu 0702 73945 aba Arua mukube ku 0752 73945 Egulu nayo balinayo branch plot 11 Amos Obona Road off Laco Road next to St. Monica 0750 06369 ate Jinja Namasagali Drive next to Total Fuel Station kwibiri 0750 Embali nayo balinayo branch ku plot 28 Nkokonjero Terrace behind Standard Chartered Bank ku 0750 songa ate nembara nayo bali ku plot 24 High Street Standard Chartered Bank building simu eri 0750 be banaffe aba MBN Clinical Laboratories nga babeerawo nnyo ng'abasaale okututambuliza DNA cases ez'enjawulo ze tuba tulina wano mu program Stimayamaka. Ebyomusaayi biri wano maama katubuulire awulira atya kikyasuubira mpulira bulungi nsuubira nti bigenda kubanga bikwatagana bikwatagana singa wabaawo ekikyukamu tewali buzibu ate mba nzaakebedde wanje ebiba byekyuseemu simanyi kibeera kiriwo naye tewabeerawo buzibu kikyotegeeza bwogamba nti singa wabaawo ekikyuseemu tewabaawo buzibu kubanga baleeta nga bijja nga sibabe mukama yabaabireese okakasi mukama yabaabireese oba gwobeera wabyereete mukama yabaabireese kyokka mukama bannange wanje nti alina ebizibu mukama naye kakati ssebo ebyomusaayi biibino wano kikyosuubira nze nsuubira buwanguzi bwokka tewali kirala osuubira buwanguzi like osuubira nti abaana babo abaana si bange kyoyita obuwanguzi kyekyokuba nti abaana bakomyewo nga si babo naye bannange nekirumira wange kyekikwogeza bwotyo kugamba oyagala ebyomusaayi bidde nga abaana si babo bwe nkyagala kubanga twagenda ku tesiti zonna era tesiti olwaleero zenzize okulaba wait a minute oyagala ebyomusaayi bisome nti abaana si babo bwe kiri kuba nze nkyekakasa ebbanga lyenava katandaalo ndimanyi ate nga katandaalo waddangayo n'okwesonsekayo endeeri kati anti byebibuuzo bino linda kwamba katandaalo teyakasobereranga ko in the world agamba nti ayagala abalongo badde nga sibabe buli muntu ayagala abalongo n'oli abalongo abataali babe naye yali agamba singa kale bisoma nti abalongo bangi kituufu buli omu yandiyagadde ezzadde ery'abaana abalongo omuntu ateeka okuba nga abaana abalongo babo abaana ezzadde nga liryo nga livudde mu ntumbwe naye ng'okkiriza nti nakatandaalo wakasoberera ze results sooka olinde simba wakati mukwano gwange gwe ali ku program sooka olindeko ngenda kuddiza akazindaalo gwe ali ku program ate alabya kitundu kyasooka ishu eri bweti onaagamba bayawula akatandaalo okumala emyaka 5 bayawula akatandaalo okumala emyaka 5
kati myaka egy'etaano ono naafuniramu olubuto olwo ne lubeera lwa Abalongo. Mu mbeera efaana bw'etyo agamba nti nno Abalongo abo abatankana. Naye omukyala agamba nti wadde gyali myaka etaano ono akatandalo yagiranga n'akasoberera. Kati mu kusoberera okwo nammwe mumanye ebiddako. Naye singa by'omusayi bino bisoma nti abaana babo kirumira, mukyala wo ogenda muzzaawo otya omutima? Tekisoboka ekyo nkimanyi. Singa by'omusayi bikyusaamu ne bigamba abaana babo, tekisoboka nkimanyi. naye ng'okkiriza nti akatandalo wakasoberera. Akatandaalo saakasoberera, naye tetujja kubeera mu kusika muguwa, wabula twazze tufune ekituufu. No, nkitegedde naye bw'oba ng'okkiriza nti akatandalo wakasoberera, n'olwekyo suubira nti nno eby'omusayi biyinza okugamba nti abaana baabo si kyekyo bannange. Yes! Okay, kati bwe kiba nti nno nakasoberera, kati katulinde ekyo. Ate nti nno bwe kiba, njagala tusumule eby'omusayi ng'okkiriza akatandalo wakasoberera. Nedda. Yes. So ng'okkiriza ddala nti nno olubuto olwo lwe mwafuna mu myaka egy'etaano nga mwawudde akatandalo si lulwo. Kubanga olubuto lukulira mu myezi 9. Gwe mukwano gwaffe yakegatta ku programu eno. Programu eno erina gye yatandikira. Twatandikira eri emukono paka olunaku lwaleero bwe tutuuse wano eno. Kirumira tankana abaana batankana Abalongo. Twagala olwaleero tulabe abaana bano Kirumira batankana. Kituufu Kirumira yasoberera akatandalo oba ono yafuluma akatandalo? Katulabe. Sumulula wano. Tuli ne banafe aba MBN Clinical Laboratories nga basangibwa wali ewandegeya. Osobola okuba nga bakubira ku ssimu ezo ze nasomye, bakugu nnyo omukebera eby'omusaayi ye DNA, so nga ate ne laboratory tests endala ez'enjawulo nazo bazikola. Okay. Nga sinaba kusoma bya musaayi, waliyo kye mugamba taata, olinayo ky'ogamba nga sinaba kusoma bya musaayi? Sirina kye njogera kinene nnyo, naye omupiira gwonna guli ku bantu babiri. Kubanga be bamanyi ebyaliwo, ffe tuzze kukakasa. Oli kyayogera kye kituufu oba ono kyayogera kye kituufu? Kirumira agamba emyaka etaano nga bawudde akatandalo, omukyala agamba yamala n'akasoberera. Kakati awo tusigala nga tuli batunuulizi. Naye kijja kyonna kusayidi ya mukazi waffe, kubanga ye yayingira ekika ekyengeye. Tumulinamu abaana. Wabula singa kijja nga kizze mu ngeri endala, kumanya nsobi kye kyokka. Singa tumanya ensobi, amanya ensobi, okusonyiwa kubaawo. Omukulu oli walabeka waliwo obunyivu obuliwo, kubanga yalibadde abeera mwesimbo mu bino ebiriwo, olw'ensonga nti ebiriwo birina kye byagala okweta, naye ate wabeerawo obusungu temusobola kutuuka ku nzikiriziganya. Ndabanga wakyali obusungu obuli awo obw'amaanyi, kubanga olina ky'omubuuzizaamu n'ogamba nti kale, naye olina okubeera nga oli confidence ku kintu naawe, obanga olina kintu kyoyagala okuggusa bakigguse, ate mutuuke ku nzikiriziganya. Luno si lutalo nti asika yatwala oba asika yakulembera, nedda. Tuba twagala tubeere nga tukwatagana, gwe omukyala n'omwami tubeere nga tutambuza ebintu, system ebeere nga etambula bulungi. Kubanga kati senga ddala results zigamba nti wuwe olaba nti obadde oleseewo olusozi wakati, olwaliro wano bwe wabeera nga waliwo olusozi osuubira nti obanaddayo eka wanaabeera omuseetwe, kiba kitegeeza nti olusozi lulabikira wano, naye banaddayo eka olusozi era lujja kukola ki? Lujja kubaayo. Atwabe banafe aba MBN kye banaagamba oteesa otya? Emyaka etaano bayawula akatandalo, omukyala agamba yamala n'akasoberera, oli atanka n'abaana. Nze enteesa yange eri bweti, naye baba bamaze emyaka etaano nga bawudde akatandalo, oli yali mukyala we, which means waliwo ebyaliwo byalina okutereezebwa, omwami n'alemererwa. Kati wabeerawo ensobi yonna, which means ababiri balina okukkaanya ne batambuza amaka gaabwe ne gagenda mu maaso. Webale nnyo, webalire ddala. Tukyali mu nsonga za Kirumira Ronald, eby'omusaayi tumaze okubisumulula. Oli ng'otidde. Otidde alabika akatandalo wakafuluma. Naye singa by'omusaayi bigamba wafuluma akatandalo.
Anyway, embeera eno bwetyo yo ebeera ya bunkenke, akadde kano kabeera ka bunkenke. Naye nga katulabe ebyomusaayi bannaffe aba MBN bazudde ki? Okay, twakebera Elvis oli ne babiri naawe soko mbuulire Elvis yeebwa omutunuulira omukakasa nti wuwo obutabanguko obwaliwo ye mwekakasa nti wange naye ate ku mbeera enenda ze nti nno mu myaka egyo ate waliwo waddewo ekikyuseemu naye kwe kumuteeka mu kasengejja nako kamusengejje naye nga ye simulinaako buzibu okujjako ng'ate bikomyewo ng'ate biri mu mbeera ndala. Singa tusanga si wuwo. Singa musanga nga si wange abeera ne kitaawe agende wa taatawe. Okay. Mpaza omukyalo no mwinamu abaana bameka? Abaana bali babiri. Bo mwinamu awamu? Abaana bali babiri. Bo mwinamu? Senfuka Travis. Ne Kabuye Jonathan. Beba ate abalongo tukyabatwala nti babo paka nga nsomye ekiri wano amasi kyekyo. Yes, mala kusomera kiri wano olyoko bajjeko. Meaning awamu oyina abaana bana. Mukika kye wamu waliyo abalongo? Abalongo gye bali bangi. Ewamu. Kati wembange wamu waliyo jenzi z'abalongo lwaki obeera awo ng'ogiraagira? Abalongo abaliyo beba abalongo abatuufu betwekakasa. Si bano betulonderedde. Simba wakati. Mukika kye wamu waliyo abalongo? Gye bali. So jenzi z'abalongo wamwe gye ziri? Gye bali abalongo. Kati eri emukono bakwita Nalongani. Nalongo. Nze abasinga kupita Mama Travis. Mama Travis. Abaami abanoba. Anyway, kirungi omukyala bw'oba onyiize. Rather omwami bw'onyiiga. It's better. Okola obuzibu ngono bwe yali akoze oba oggula ejjambiya okutema munne. Yes, wakiritambula genda. That's very fine. Okusobola okuba nga tusevinga obulamu. Naye ate manya, kasita ogenda, munno omulessaawo. Yekka. Alina okulabirira abaana. Gwoba omusuubira kubeera waatya? Azze ne jjambiya andeka mu ttaka. Nzize na jjambiya olwaleero nkuleka nkuyingiza ettaka. Neweerwanako? Nange neneerwanako. So bwe yamala n'agenda ewaka n'akulekawo. Kati ebbanga lye yamalanga ewaka avuddewo nga obuyambi obujjawa? Obuyambi nga banfunye ekyentunzi oba ovakado oba biki ngenda nenjoza engoye nga mpakasa ng'abakazi. Nenfunayo ke nfunyeyo etaano bwe ntyo. N'oliisa abaana? Ono nga taweereza buyambi? Nina gye mbadde nkolanga njoza engoye nentunda ebintu bintuntuntu bwentyo. Okay, embeera eyo ebaawo mu maka mangi nnyo. Bafuna obutakanya bwe bato ne batuuka okuba nti buli omu ayagala munne afe aveewo. Paka ono bwe yatambula. Ono yamulekera abaana, alina okutetenkanya ng'omukazi okulaba nti abaana balya ate naye abeerawo. Biki ebyaddirira? Bannaffe aba MBN bazuula ki? Naye sirina kyendya nga ofuna ekintu kyentunda ngulira abaana emmere. N'ekizigo sirina kye nesiga nsiwukire mu nnyumba. Newankubadde abaana tebalina ng'olina omuntu we yakusigula oba waddembe ogende oba ogende. Lwaki wamusuulawo? What do you expect? N'omukyala alabika bulungi. Gwe wamusuulawo wali osuubira. Nze ndabika obubi. Naawe olabika bulungi okyali mbooko. Nze ndabika obubi. Naawe olabika bulungi naye lwaki wamusuulawo? Obulamu mu nsi muno, obulamu omuntu yenna bwe yeetaaga. Wanji balina zaala oyo tewali mirembe waka. Okuva e Lugazi era we namuzaala ng'ewaka tewakyali nkwatagana. Omuntu yenna yeetaaga bulamu. Nze siyinza kubeera nga ngenda kufa. Bw'ogenda kufa gwe ng'ogulya banne ejjambiya. Okiraba kati baabo abakyala baabo batemula abantu. Kuba wasanga ewakanga tewali yadde ekyokulya tewali ki naye bw'obunaanyizibwa wali obusudde which means weba yaliyo nga biki naye ensobi yaliyo mutuukirize ng'obuvunaanyizibwa bwammwe singa weeyama nti obuvunaanyizibwa wali obuwe waka
omukyalo oyo wadde oba yazaala abaana ebweru tegwandi musinze naye obuvunaanyizibwa wali obusudde emyaka 6 nga towaka buyambi olina kyomanyi ku kyo engeri gyoyogeddemu olabika olina puliyamba nedda nanti ekitwese DNA abuusabuusa abaana which means n'okwogera in such a way. kakati ki nsobola okubawa amasimu gonna agaleetanga obuyambi asooka oleke tumale okusoma ebyomusaayi nindako in DNA paternity testing tetuliiwo kuwakana banti labayo obuyambi wabumuwa ekyobuyambi abantu bajja kuddaawo nti ate buyambi ate biki nanti wanoba novaawako omukyala n'omuleka mu bbanga naye katulabe wanti wali oyagala bulamu naye gwoleke ng'obwamu n'obuziise. That's where men go wrong. Anyway, in DNA paternity testing, molecular biological techniques are used to identify and relate certain highly conserved repetitive base sequences termed short tandem repeats within the DNA molecule. These STRs occur within specific segments of the DNA molecule. On every analyzed locus of the STR system, there are 2 alleles, one from the mother and the other from the father. In the case of a paternity, Nkwanjule Ronald Chirumira, the alleged father, and any of the children, Kawiye Jonathan Elvis and Brenda Babidie, must have a matching allele, and thus a number of STRs in every analyzed locus. The alleged father will be excluded if there are more than 3 loci without a matching allele. Abaana twakebera babiri, ku Balongo twakeberako omu, ate ne tukebera ne Jonathan Elvis. In the present case, in all the 23 analyzed loci of the SCR systems, a matching allele was detected between Kawiye Jonathan Elvis and Nkwanjule Ronald Chirumira. Therefore, Nkwanjule Ronald Chirumira can be considered as the biological father of Kawiye Jonathan Elvis, and by no means can he be excluded. Consequently, it is practically proved that Nkwanjule Ronald Chirumira is the biological father of Kawiye Jonathan Elvis. Otegedde ki? Nti Kawiye mwana waffe. Mbize mu Luganda wanji amaaso ke mbize mu Luganda. Tugenda kubanga tumulamu katono nnyo bwe tudda ate tulabe ebyoluganda byo binagamba kinenga banafe aba Hotel Lavanda be batubeererawo nnyo mu ngeri emu oba endala. Abantu bano basangibwa wanene lusaze Hotel Lavanda balina gardens ez'omulembe, balina parking space nungi, ebyokulya byabwe birungi, gezaako lunch, balina dinner buffet ya mulembe nnyo, bateeka buli mukolo kwanjula, mbaga, baby shower, bridal shower, farewell shower, shower kigwe gyolina. Nolwekyo mukwano gwange gezaako banafe aba Hotel Lavanda. Welcome back from the break. Tukyali ku nsonga za Chirumira Ronald tuli wano akadde ka DNA twagala kumanya abaana Elvis Jonathan Elvis Kawiye sofa gwe twakasomako ebyoluganda bigambye bitya bwe kituuka ku mwana Kawiye Jonathan Elvis ebyavudde musaayi ne banafa ba MBN Clinical Laboratory biraga nti it is practically proved omwana Kawiye Jonathan Elvis mutabani wa Nkwanjule Ronald Chirumira mutabani we buya Nyabo okyogera koki Nera mbadde mayera mwana we kuba yadde twabeeranga naye tosanyuse nsanyuse ng'osanyuka bungeri naye mama ozanyuka ngeri
sebo taata kati otegedde nti akatandaalo wakasoberera akatandaalo ke nagambye akakabuye Elvis wakalinnya otegeera nakalinnya ntegeera nga ndi mulamu akatandaalo akaŋŋambibwa mbu nakasoberera ke kano akabalongo kanako aka Elvis mbadde nkatankanulwa embeera egaddewo omwana oyo nga mutabani wo kyokka nga wagana n'omuweerayo fees ofa gye nakuwa ogijjukira kati ngimenyeewo nedda ngimenyeewo nali ngikuwadde okwate sente zo osasule efiizi z'omwana woba nga tewazisasula embeera teri wange nzekka wabula eri wonna nze nsinga okwagala abaana bange era nnumwa ng'omwana atudde abaana bo tobaagala wali badde tobalekaawo myaka naye tosobola kuba mu mbeera gye nagambye yaddukadduka tosobola kuba eno oyinza butadduka nga nawe abalala obaddusa gw'ogula majambi yakutema abalala ate gwe oyagala bakuwembejje what's that obulamu nagambye kyekisinga obukulu mu bulamu bwange mu bulamu bwo obulamu bwo kyekisinga obukulu but do you ever imagine nti noono naye obulamu bwo kyekisinga obukulu nze bwe mba nga ndi mufu abo bonna baba bakwamye Ronald nga bw'oyagala ennyo obulamu bwo okkiriza nti n'abalala baagala nnyo obulamu bwabwe simanyi nze nkimanyi ku lwange okimanyi ku lulu nti nze nsinga okwagala obulamu obwange bw'oyagala obulamu bwo naye ng'osogula jambiyo omalewo obwabalala ekiraba kati nze nsinga okwagala obwange obwabalala simanyi omanyi oba obatema be bamanyi simanyi oba omulala waliwo abagayaalirira obulamu bwabwe n'omutema ng'agayadde abalala bagayaalirira obwabwe naye kati nze njagala obwange kati mpuliddeyo eddoboozi emabega eri nga ligamba nti nno omukyalo ono talimba kati simanyi twali mu maka abantu babiri kati simanyi oba oli ki oba yabijjawo ate kasita mufulume bweru temwamba temwayomberako wabweru twayomberako kasita mufulume wabweru nga obifu noke naye ebiso by'omusaayi ebisooka bigambye omwana wa Jonathan okyogerako omwana wa Kirumira nkisanyukidde nnyo okuba nti Kabuye mwana waffe oli ku saidi yeeno oyo muto wange kati kisanyukidde era kyekiri kwe kuddayo eri emabega nga bwe nagambye nti wadde ensobi eyinza okujjawo oba obutajjaawo naye byonna bisigala nti oli akyali mukyala waffe kubanga tumulina mwaki abaana kati nakana kakuŋŋunta kazze ng'era waffe wabula ekikulu kwe kumanya ensobi n'okkiriza ensobi n'osala amagezi gakugikola ki gakukivaamu katulabe tukyagendera ddala mu maaso abaana bano twakebera babiri kuliko Abalongo ebyakabuye ye Kabuye avudde mu kakuŋŋunta katulabe babiri Brenda babiri ku Balongo twakeberako babiri yekka katusuubire nti abo balina leozi zezimu ezoono zakiikirira ezooli tebiibeere nga bali nti Abalongo buli omu alina taata we wangi oluvannyuma lw'emyaka 5 Ronald Kirumira ng'avudde mu maka ge nga baawudde n'akatandaalo ne mukyala we naye mbu ono n'addayo n'akasoberera baafuna obutakkaanya obw'ekika ekyawaggulu to the extent nti baatuuka n'okuba nti buli omu ayagala kusanyawo obulamu bwa munne olunaku olwaleero lwakusoma bya musaayi omwana omu akakuŋŋunta akayiseemu Abalongo akakuŋŋunta banaakayitamu Brenda babirye in the present case in 10 of the 21 analyzed loci of the STR systems there were no commonalities between Nkwanjule Ronald Kirumira and Babirye Brenda. Based on the 10 unmatching loci, Nkwanjule Ronald Kirumira can be excluded as the biological father of Babirye Brenda. Consequently, it is obviously impossible that Nkwanjule Ronald Kirumira is the biological father of Babirye Brenda. Babirye Brenda, mpozi Babirye alina emyaka emeka? alina emyezi 7. Babirye Brenda bwekituuka ku mwana Brenda omulongo wa munne, omulongo oyo yani?
Nakato bombi bawala. Okay. Bwe kituuka ku Nakato, bwe kituuka ku babiri Brenda nga ye mulongo wa Nakato nga ku balongo abo bombi twakeberako omulongo omu. Meaning one represents the other. Banafe aba MBN clinical laboratories bakizudde nti Nkwanjule Kirumira wanje ye taata wa Elvis, si ye taata wa Abalongo. Nkwanjule Kirumira Ronald ye taata wa Elvis Kabuye, naye si taata wa Brenda babiri. Sina buzibu we baba basumye nga si taata we, si taata waabwe. Naye awo simanyi. Naye nga naawe okkiriza nti mu mbeera eri ono we yakusuulira wayinza okuba nga waliwo. Okuba we nanyonyezanga ssente. Jja balimba. Wanonyezanga ssente ezirabirira abalala. Simanyi. Awo. Abaana abalongo tubazudde si Bakirumira Ronald naye nga ye Jonathan Kabuye wa Kirumira. Embeera efaana bwetyo temuseka, tewabaawo n'omwaseka nammwe bye mukola. Naye nga oli gye twatulonyeza ssente y'omumanyi. Sina munaye gwe mmanyi kuba saali nkwatu baali nali mikwano gyange. Atukankalo ye yagattawo. Kimanyi nze mbitegedde ebintu ebino mbitegeera mangu. Naye yagattawo awo ng'ono atusuddewo y'omumanyi. Simumanyi amazima kuba saalina nti oba nina ono omutuufu nti oba ono. Saalina nga noonya ssente. Maama ono kyamuyinamu abaana abalala. What's the way forward? Kyekiddako? Ekiddako abaana bazuuse nga balina taata waabwe. Naye jjukira naawe olina abavu. Oli mukulu wange. Ddala maama omu. Okay. Briefly, oli ng'amaze omusuulawo ono yatetenkanyanga atya? Natuuka nga ewaka nze mbeera Nansana. Natuuka ewaka nga woofunye obudde nti ogenda okyale nga tewali buli kimu nga womanyi family. Ng'olina okugula amanda, ng'olina okugula emmere, ng'olina okugula buli kimu n'okwata omutwalo n'ogumekera ayite mu nnaku ebbiri. Ng'ebyoguze sodati bikoze ki biweddewo. Ne mubuuza naye tata Travis yabaaki kuba emabega omwami yali mulungi ng'era tumwenyumirizaamu. Naye omwami yagenda akyuka mpola oba bakyalo oba biki simanyi. Ishu yange erya ebyo byonna tubitegedde era buli mukyala asobola okweyiiya. Naye omuntu oyo gwe tweyiyizaako ayinza okuba nga ye taata w'abaana kati gwe twagala okumanya ali luddawa. Ye simumanyi kuba nze bankubira nze nasasula ssente z'eddwaliro nga bamututte ng'omwana omu avuddeyo ng'omu aganiddeyo nga bagenda mulongoosa. Namuzuula. Gezaako naye ng'okkiriza nti gyali. Gyali kuba obedde. Nalinga oyiiyayiiya. Naye nekwata guruupu. Wangi? Guruupu. Ng'obe abakyala obimanyi. Guruupu gezaakuwabya. Sorry. Guruupu. Anti ng'abawala beetunda. Ebyo wayingiramu ebyo. Kati ebyani yakuintroducingamu ebyo biguruupu eby'ekika ekyo? Waliwo omukyala nga bajjanga e Kampala nga bibugundi gye bakola. Balinnya ne bajja e Kampala. Naye ng'atalina buyambi nga bajja ne balinnya e Kampala ne bafuna ogw'omulimu gwe bakola. Kati mwagukolerangawo? Ye nasaanyanga mu bitundu byawo. Kubanga mwebyo ebitundu mwe tuyinza okutandikira okulowooza tulabe. No mu tawuni. Mu tawuni nga simanyi nti wano sijja kubuga wali tokimanyi bulungi. Eri waggulu nga ku sipiiki. Simanyi nze. It is so sad, Bambi. It is really, really sad. Omulabira ddala nti kye yakola yali tayagala. Naye embeera yamufuusinga okikola. Naye gwe n'okwata omwana wa muno n'omuwasa. N'omuteeka ewuwo. Omukyala ono ebintu byonna bye yafuuka byava ku ggwe. Mmwe abaami mwe mukyusa emitima gy'abakyala. Thank you so much for being bold and, open.
awamu yeekaza neyekalakaasa. Nze ndi mulwadde w'omutima sawa sirika kintu kinnuma. Byonna byogera. Weebale kwogera. Naye olabira ddala abaami abakyala mubawasanga balungi naye omwami buli lw'okyuka n'omukyala akyuka. Ate ffe abakyala bwe tukyuka bubi. Women are naturally born loving and loyal. Naye abaami buli bwemwekolakola ebisolosolo ebyo byemwekolakola ebiyisayisa byammwe bikyusa emitima gy'abakyala. Omukyala omutima gwe gutendewalirwa. Look at her. If she can open up n'agamba ono ng'amaze omusuulawo yatendewalirwa bigurupu by'abakyala ne bimutwala mu mbeera eyo gy'ayogedde. Naye nga si kye kintu kyeyali ayagala. Naye byava ku ggwe. Alimba. Yes. Nze Ronald. Okay, kati gwagala mwawukane. Kyekyo. Gwagala mwawukane. Omuwaaki kyagenda nakyo n'abaana kuba abaana be bato. Ye bw'aba awulira kyayagala okutwala mu nnyumba atwale. Nze nkugambye njagala bulamu. Nze mbadde kyensaba. Mbadde njagala mbeere waka. Bwe mbanga nakola ensobi. Ensobi zibaawo. Nze njagala mbeere waka nkuze abaana bange kuba abaana bange sobola balekawo ngende ewalala. Oyagala oba osaba? Nsaba mbeere waka nkuze abaana bange. Okiwulira? Abaana bakuze banaagenda gye bagenda abawala. Awulira kati omukulu oli akakkane akkirize mukyala we naye nga waliwo written document from here oli atalekako omukono si kumukukaka naye keŋŋambye nti tuddemu ak'obuntu. Nze kyensaba omwami waffe atusonyiwe zonna ensobi ezaaliwo. Era naffe twakula mu famire nga twakulira mu maka nga batata baffe si be batukuzizza. Bulijjo bw'oyogera n'obukakkamu n'omanya ensobi eyaliwo ng'era kyenayogeddeko okuva emabega kikkakkanya ekiruyi ky'omulala. Mukazi wange akyalina obusungu bwe mu ngeri ye. So nga ali ne muto wange naye akyalina obusungu. Senga wabaddewo maama oli n'alaba nti ekituufu nasobya ne yeemenya bulungi nnyo ate era n'asuubiza ng'agenda tulaga omuntu eyamukozesa ensobi. Naye ndo owuliddamu nnyo nga nnyonnyola gamba taata tannamumanya. Kati awo kiraga nti tajja mumanya. Kakati naye nga tukyayinza omunoonya mu mbeera efaanana bw'etyo abantu abo babanoonya mpolampola bamala ne bazuuka. Ekiwandiiko nze ekyayogeddeko tukikole oba mwagala tuddeyo ku poliisi? Nze ekiwandiiko sikikola wabula poliisi yeyoka yeetaaga okutegeezebwa nti ensonga zonna nga bwe bazibaddemu ensonga zonna ezansibya nga banumiriza mu byonna byebino. Pinze kyenjagala abaana bange kubampa mbeekuliza. Nokiwuliriza togenda kukuza abaana bo. In the first place you must file for custody. Owulira? Ogenda ofayiringe custody mu kooti. Kooti yalina okuwa abaana. Kooti ekoleko surveillance emanye nti nno abaana bajja kubeera bulungi. Already oyo kiri ku record teyasomye. Court does not look nti nno sente zaakubuze. Kooti ejjagamba tosobola kulabirira. Kooti era gwe totulo no bakugenda gwakutwala mu kooti gendayo. Okitegedde? Ojja kujja program Sitimayamaka tukunoonyeze looya. Naawe looya ombuli ebizibu bye wasanga ki? Ewaka. No naye ajja funa looya naye ateekemu ensonga ze. Paka gye munaakoma naye nga mumanye nti gye kiggwera muli baki? Muli bazadde. Talina gyatwala abaana bange. Anti no fonna wona agenda kubeera n'abaana. Ewaka paka golonomala emisango gy'omu kkooti. Alina n'abaana abalala be yazaala ebbali. Tutandika tobayingirira abo. Anyway mbadde balabi balungi nnyo okubeera ddala gye twatandikidde program Sitimayamaka leero bwe tutyo bwe tugenze. Mwami Kirumira alina ego y'amaanyi nnyo ennyumba ye yabisenge mukaaga tayinza gye wa mukazi kuliza. Anyway abakyala mukole nnyo. An empowered woman would not sit back and okudda ku ebyo. Ate nammwe abakyala rather abaami mufune emitima emigagga. You cannot throw away your child ku street because of a house that has 3-4 bedrooms. Ebyo mbabuulira alaali. Tetubirumamu ne Kirumira nga atudde wano. Mumanye okufuna rooms 2 n'oziwa omukyala akulizeemu abaana be wamuzaalamu is nothing. Mulekerawo okubeera abakopi. Mulekerawo okubeera abaggulu mmwe abaami. Wemufuna obutakkaanya n'abakyala mumanye nti bw'oyawukana n'omukyala omulekera ki? Omukyala omuzaddemu abaana omuwa karuumu kamu
gwe bw'omwaka lumu n'ogenda waki olowooza nno taafuneyo naye amubeezaawo ng'omukyala bikka bakusesa akuwa akalumu bw'ate omuntu takajjaamu tuveko mubeere bulungi mubeere bulungi ze mbaagala nnyo mweraba